Uganda Frank Chiwalabi no mu Tanzania Fadil Chamiro okuzannyibwa. Abazannyi bombi bapimiddwa olunaku olwaleero okuzuula oba bali mu buzito obutuufu okwezannya. Chiwalabi asangiddwa ngazitowa kilo 5.3 ng'ate ne Chamire naye asangiddwa ngazitowa kilo zezimu. Omu kubategesa ab'olulwana luno Kasita Bukenya agamba nti ennwana 11 ze zigenda okuzannyibwa olunaku olw'enkya nga 3 zigenda kubeera za misipi. Kulinako national fight 2 n'omusipi gwa Africa gumu nga Chiwalabi Frank agenda kubeera nga lwana ne Fadil Chamire. National fight kuja kubeerako Canada Mexico agenda kubeera nga lwana Waisa Juma. Frank Chiwalabi agamba nti olulwana luno amaze ebbanga eriwerako ng'alwetegekera era mu mativu nti agenda kukuba Chamire omusipi gusigale wano mu ggwanga. Ntraininga buli lunaku, mpumula, ndya bulungi, nina bakoocheza ab'enjawulo abali standard mu boxing. Mujje mbeerewo mbungi nga tukuba Omutanzania tusigaze omusipi wane waka. Ate Fadil Chamire akakasizza ng'omulimu gwe bwe guli ogw'okuzannya omuzannyo gw'ebikonde nga mwetegefu okukuba Frank Chiwalabi. Sina cha kuongea zaidi ya waje wengi wa Uganda wajione jinsi ninavyompiga hapo ndio hao Frank Chiwalabi. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitaweza kucheza vizuri na nitaweza kumpiga. Tuogeddeko na abalwanyi abalala nga nabo bagenda kubeera mu nsiike. Njakula gabuli kya byabule baba oli kwenda nkuwe mu luso ga oli kwenda nkuwe mu lusi mu Luganda oyita bino mizimu oba mizimu gye jikuta opisa mizimu oli kwa mizimu abo ejo mizimu jo Chiwalabi yakalonenwa na 19 nga wanguddeko 17 nakubwa emirundi 2 nga te Chamire yakalonenwa na 13 nga wanguddeko 5 nakubwa emirundi 2 nga to mukaga zibadde ziggwera mmaliri. Beka Resabula, BBS Terefaina.